songeyo tuende ko mukumula tuyoke tukomalize kati nze kyenyongera okukatiriza nti fe tukwasisa amateeka ngabwe gazze era tulambikibwa kati wabanga waliwo obuzibu mu ngeri y'entaputa y'etteeka era etteeka eryo era batuyambangako kubanga waliwo bwe baba balitadde mu etteeka lizze ne tufuna regulations ngeri ki bwe tunayo okutaanya ku ngeri ki etteeka eryo gyerinateekebwa mu ki nkola. So nze kyensaba bannayuganda bonna nti bw'obanga ogenda kuba enkungaana goberera ebyo ebirimu kati obuwayiro bwasazi abantu bwe bawulira nti section 5 ne section 8 bo balowooza nti tewakyaliwo tteeka lyonna lirambika nkungaana naye etteeka eryo lyerimu mwe tukyakolera ti section 3 IGP ne authorized officer bakyalina obuyinza okulambika tuyina obuvunaanyizibwa nti era bw'oba olina olukungaana tuyina okuwa obukuumi tuyina okulaba nti wali seefu kaakati tunakuwa tuyo obukuumi ngaate tewazze kola ki kututegeezaako ate era ojjukira nti mpeno code act naye waliyo omusango mu peno code act polisi era gwesobola okukwatiramu ogwa unlawful ki assembly Peno code act yeteka erirambika emisango omuntu jazza naye ndoza unlawful assembly tewali gwe yali esinzeeko buli gwe bakute mu unlawful assembly avayo nga tewali musango kwata emisango gino waliwo emisango ne buli kigendwa kyangu waliwo emisango gulubirirwa nti sigwa kutwala luzira kujawo ne intervininga nti olukungaana luno lwolimu teruliwo muki mu mateeka olw'ebigendererwa oba intelligence oyinza n'okugamba nti okikola ku lwa bulungi bwange sobola okikola ku lw'obulungi bwo nga nze mbadde nkuba olukungaana honaba ddala akuba olukungaana tamanyi nti agenda kufuniramu buzibu gwe n'omutaasa so bwe batakutwala mu kooti tekitegeeza nti omanyi abakoze nosi bwekyo mutuyamba gwe kansokenze gyebo bakaba bakambafa abasuubuzi tukomewo tuwunzike programu yaffe zimbe